Kanga ono sulayo, ndekandeka got another lover. Manyana kwanza sirida. Yo kaimba kalunji nyo. Zege, kalimubuze Mary Bata. Ne family ye. Banange badia. Badia, musoke muve kuna kankaka. Musoke muve kuna kankaka. Ewange bintu sibirunji. Ndaba obasiraba. Eno simbaga. Eno simbaga. Ne amazima galinta basajja musi muwagalaki. Abasajja musi muwagalaki. Chris Evans agenda kuwa summary bata. Oba nzaita homa. Oba nzali kachizibu. Mbaga hiyo. Bantu mizomu tumbungene nchime kadi yange. Kati nchime kadi mwagala kunzita. Mary Bata ne Chris Evans mugenda kwanjula. Ne abasajja. Abasajja okuva leero nvudde ku basajja. Era we mulaba nga nzizeemu batigisiza n'omusajja mu kamera mukimanye ndi musiru. Like for real, it's too much. Fuck. Yekolera ku buntu butono obuna. Okukyala obukyazi. Okwata miliyoni nga 5 mu Chio mukazi ngobonye. Tofane tukuzika. Anche sinzira mukazi chi. Mary Bata yekao wali. Sebo kumubeza auto chiita chango. Tumalilize. Ade maika kabado diliane Brisher Kash. Kana akoro By the way Brisher abadde nkubiddeka wa posti nzembo anyize mbusimanyi na ye akolima. Neye bino ebintu just card yetambula butambuzi. Mary Bata tana confirming a chintu chona. Singa ba confirmize Brisher bomulese. So Brisher bonkenke bwabwerere. Mukubiddeko nawo nga takwata n'engaano naye ndowooza kati obusungu kati bumuli bubi naye n'omuleka ajja kutereera mpolampola oyo we just mugamba nkubire kuba mukubidde nga takwata ndowooza abifudde bya busungu naye kadi just etambula butambuzi Mary Bata bw'anaavaayo n'akonfaminga then nga Brisher nga atabuka naye tetwali kyetagisawo kasazi n'agira kakana gwe mugamba nkubire kale I'm going to go to the jungle. I'm going to go to the jungle.